Okusookera ddala njagala okwebaza buli muntu yenna kuba sisobola kubamenya manya bonna naye nkwebaza gwali eyo eyasobola okujja ku Serena. Nineebaza gwali eyo eyasobola okujja ku Serena wadde tewayingira wadde wayingira nkwebaza kubanga okujja kwo kyali kitegeezo neetaaga. Neetondera buli muntu alina mu ngeri gye wakosebwamu. Omanyi bizibu bakutuma okutegeka ekintu ng'ekyo nga kinene. Kizibu byonna obikola nga bituukiridde. So wabaawo ebikuwu ebiyinza okuvaako mu ngalo. And this is the start. Kati ate wabaawo ekintu tosobola kukola sheyo nga tolina management. Yes, ffenna tubeerako ebiri negative bingi. Nampulira ebitambula binsese byansesezza naye ebyo bibaamu. Kakati nina mutabani wange. Kakati bambi omwana oyo Ssemakula bwe bujjukira n'erinnya nerabira ne muyita Katende. Omwana oyo mukwano gwa Shadraka nnyo. Nnyo. Tine bwe kuba kuwumula awumulira wange. Era bubanga obeera nnyo ku papaazi. Bwe bayira mu holiday nga bakola tomulaba nga ajja n'akola n'aweereza abantu. So I'm a father of many. Kyovula jjo bwe mumbuuza ebibuuzo bina abaana bameka mbagana nina abaana. Mbuuza wajiko nze nina abaana. Bangi abampita taata, abampita dad, gwe kakati ompita kojja, nzikuga, ndi that figure, that parental figure everywhere. Kakati omwana ze n'abaana bamune mikwano gye. Good enough na yuwa aluga. Mwana zene mi kwa anoji. Kakati mwagala. Nzile ku stage ngambia nti atono yesi wange. Olumba ntegela. Mani na magezi. Nzikulu wange mwana wange. Tata we mutiaba. Muto wange. Muganda wange. Nakitege Travis mutiaba. So, mbubaba. Banu nye chidala. Kupa mtu. Wirunji binzo okubanga yivadeo vininga. Abulidua ya kari negative. Mwaga atujirekano. Atujirekano. Kirala bwe twabadde tuli awo twalabye enduulu okuva show yatandise mpaka bwe yawedde. Abayimbi abasinze okukubirwa enduulu be baali mu Eagles. Bwe mwavuddeyo mwekubye mu kifuba ne mugamba naye baganda bange lwaki temuddamu ne kakati yate kibi omuntu okubeera nga ali ku luzi n'ombuuzo ozze kukima mazzi ngaza ali kuluza zine kidomola esawe eno ze kino kikubulira mutowaye kuba fituli bantu bakulu esagala bintu byakwe isaako ekintu ekiridde group season na not only Eagles production or Golden Band njagala mbuli groups endala ziriwa. So waliwo ensonga lwaki groups ezo tokyaziraba okitegedde maintenance yazo. Oshitegedde kibanga okuyita fuso mukakuba akagenda emugga.